The lion in King Saha is roaring again. A King Saha. Amwana mlenzi, ebifana ebyogere maso nokuba nti olabe dachi keno. Abi ebifana ebyengeze maso nokuba nga nkukutulira kutulira nenzija mu video empya. Esabu kuludwa mwana mlenzi King Saha. Ona kurare donge na kuzo mwezi 18. Omwezi gwa June. A video eno ya luyimba lwa King Saha olumanyiddwa nga Ekimala. Olumu ku nyimba. Nze agenda maso n'okumanga dedicating eri His Excellency Bobi Wine. Asiye yeka na buli muntu yenna yenna ali mu lutalo olw'okulaba nti nno obuyinza obw'eggwanga nyaffe Uganda bugenda maso n'okumanga bukyuka buve mikono gye bulimu. Ate His Excellency Bobi Wine wamu n'ekibiina ki National Unity Platform bagene maso n'okubanga batuulamu. Ka video kano, mwana mlezi King Saha agenze maso n'okubanga ateekamu, abo bango genze maso n'okubanga okwetegereza ataddemu abantu ab'enjawulo abalaga nti nno bali ku kyalo. Wabula ekyalo ekyo nga kiriko kyeyamaani, akyeyamaani musajja mukulu ddala ddala, ayambadde ogutanvu ogwa yero. Eche chifana nchola ba ataddemu na His Excellency Bobi Wine. Olunaku lwe bagenda maso n'okubanga bamugombamu obwala. Wabula ng'ensonga zonna ezaali zigenda maso n'okubanga zisibya His Excellency Bobi Wine. Si nsonga ndala. Ensonga z'ebyobufuzi. N'okulaba nti yataka bano okulaba nti eggwanga lino. Alibako n'ekigenda maso n'okubanga kikyuka mu bufu obumu oba obulala. So bwe tubanga tuzeeyo ku video eno King Saha agenze maso n'okubanga akola. N'ekifaananyi ekyo kye ndi mugenda maso n'okubanga nkulaga. Bwe bumu ku butambi obwagenze maso n'okubanga bugattibwagattibwa ne buteerwa mu video eno. Bada mugamba nti yataddemu ekifaananyi eky'omusajja omukulukulu. Omusajja oyo ng'alinga chairman w'ekyalo era ng'agenda maso n'okubanga ayogerako eri abantu. Abannabagamba nti nno babakoledde enguudo, babakoledde buli kimu. Kiki ekyo kye basuubira era kye balowooza kye bandigenze maaso n'okubanga beetaaga mbufu ofaananako bwe butyo. Chairman gwe njogerako yoyo gwogere maaso n'okuba nti olaba ku screen. Nga bw'oba ng'osobola okuba ng'osomera ebintu mu bbaasa. Akatambi kano teyakakoze King Saha ng'ayogera ku kyalo bwalo wabula agenda maaso n'okuba ng'ayogera ku ggwanga nyaffe Uganda. Era abantu bonna abali mu katambi kano bagenda maaso n'okubanga beekokkola kyeyamaani ono n'okumulaga nti Ekimala kimala ng'era oluyimba lwe lugenda maaso n'okubanga lunoganya era ng'ebifaana ebyogenda maaso n'okuba nti olaba eddakiika eno mwana mulenzi King Saha yagenze maaso n'okubanga agattamu abantu ab'enjawulo abagenze maaso n'okubanga batulugunyizibwa n'okubanga batimpulwa emiggo okuva mu bandi badde abakuuma ddembe oba boyinza okuyita abapoliisi mbufu omu oba obulala. Kifaananyi ekyo kyogenda maaso n'okulaba ate ekyo kyagenze maaso okuba nga kikwatibwa sayidi wali eza One Love Beach mu sayidi yawe wa His Excellency Bobi Wine. Mu katambi kano aka video ya King Saha ye yagenze maaso n'okuba nga ayambala langi eya bbululu. Kiwovulo kye yayambadde kiri mu langi eya bbululu newankubadde nga King Saha tumumanyi bulungi nti musajja ayinayo n'ekiwovulo ekirala ekya langi eya red andowooza teyayagadde paka kubanga abuyisa direct side yawo olw'ensonga nti ate mu katambi kano mwabaddemu era omuvubuka eyabadde ayambadde red yagenze maaso n'okuba nga abuuza kyeyamaani ekibuuzo semabuuzo ekyaviiriddeko abatuuze bonna ogere maaso n'okuba nga beegugunga ne bagamba nti weewaawo byonna byandibanga bigenze maaso n'okuba nga biba ne amazima gali nti Ekimala kimala basirikale bagenda maaso okuba nga bakwata ziboda wano na wali. Ebyo byonna biri mu katambi oba mu video ya mwana mulenzi King Saha mu luyimba olupya lwagenze maaso okuba nga afulumye olumanyiddwa nga Ekimala kimala era mu katambi kano mujja n'okulabira abasajja ab'enjawulo nga bagenda maaso okuba nga bayiwa ku maziga okulaga obulumi bwe balimu n'embeera gye bagenda maaso n'okuba nga batambuliramu. Mu bufu obufaananako bwe butyo, so akatambi ako kakwatiddwa Motor Films. Director wako gaya amanyiddwa nga Mchibi Brian. Wabula njagira maaso okuba nga nkuddukiza nti audio yagira maaso okuba nga ekolebwa Bass Boy oba Bass Boy yali producer wa audio eyo.
Eyo luimbo lumanyidwa nga Ekimala Kimala. Luno lwe lumu ku nyimba z'oyinza okuyita 100 Songs of Revolution. Mwana Mulenzi King Saha yatusuubiza nti agenda okuba afulumya ennyimba 10 bwedu ezigenda maaso okuba nga zirwanirira enkyukakyuka. Ojja kujjukira n'ebifaananyi byengenda maaso okuba nga nkulaga ate byo tebiva mu vidiyo eri gye nze nga nkunyonnyolako gye buvuddeko. Wabula ebifaananyi bya Mwana Mulenzi Mansul Semada. Goinzo kuita King Saha. Kwa yale agena maso nukumanga atamla na His Excellency Bobi Wine. Okumula ganti alina ye. Mubulichona Bobi Wine chali nkubanti ayimirirako. Echo kubanti alwanirira bana Uganda. Okumayati mwana Mulenzi King Saha yalaga obumadili vobwe chike cha waguru. Wanono bali bagenze maso nukumanti nobole kila saidi ze Masaka. Abobu eno yagena maso nukumanga shutting down Masaka. No kulaga bana Uganda nti amaanyi gakyaliwo era abantu bakyagenda maaso okuba nti bamukiririzaamu n'ekibiina ki National Unity Platform. Ojja kujjukira nti King Saha waliwo yatuuka ng'adduka n'emisinde ne His Excellency Bobi Wine emmotoka ebagenda maaso okuba nga bagireka emabega era byonna nga bagenda maaso n'okuba nti no balaga nti essaawa yakuba nga buli munnayuganda agenda maaso okuba ng'asitukiramu agenda maaso n'okuba ng'alwanirira ekyo ekirimu essuubi okulaba nti eggwanga ligenda maaso kuba nti liva mikono gyabwe abagenze maaso kuba nti balikwata ate ligenda maaso kuba nga livuunukwa likomewo mu mikono egy'abantu. Wabula mu budde bwe mu olunaku olwaleero King Saha lwagenze maaso kuba nga afulumya vidiyo eno. King Saha y'omu agenze maaso n'okuba nga alaga obutali mu mativu bw'Awemudde abasirikale. King Saha akoze posti nagamba nti Uganda Police efu nanka ni yo omwana ayinza okugenda maaso n'okukivuna mu Luganda nagamba nti mugende mwe ti akantu ako nkakutizaamu kobangenze maaso n'okuba nga nkateekamu bwino ebigambo bireme kulabika nnyo olw'ensonga nti ekyuma kya YouTube kisobola okugenda maaso n'okuba nga kisika ebigambo ebyo nekigamba nti ndi mu kutambuza buwemu wano. So bw'oba oyagala okulaba ebiwemu King Saha byawemudde poliisi genda ku mukutu gwe ogwa Facebook gy'atadde posti eyo. Nejamuvudde concluded post ya wiki ng'emu emabega mwami Museveni yagenda maaso n'okuba nti addressing eggwanga. King Saha yagenda maaso n'okugamba nti I'm disappointed didn't mention any of Uganda's problem. Nti oba ngenze maaso n'okubanga malibwamu amaanyi olw'ensonga nti omukulu tagenze maaso nakubanga ayogerayo kigambo kyonna ekikwatagana n'ebizibu bya Uganda. Awo King Saha nayongera okukakasa nti ennyimba 10 eza revolution oba ez'enkyukakyuka si wagenda maaso nakubanga azikiza. Ebifaananyi ebirala bye nkutereereko bya Mwana Mulenzi King Saha ne baana bawala bamanyiddwa ke and ko baba oyinza okuyita katale and kando wamu ne Mwana Mulenzi Rekeman Mareke babadde ku Eid celebration. Era King Saha yagenze maaso n'okuba nti abakyaza mu bufu ofaananako bwe butyo katuwe manga parking day information efaananako bweti lwaki video togenda maaso yakuba nti ogirayikinga abasiddiyo omusunsuzi ly'erinnya eryange agaliwo omukutu kooli. Thank you.